we are in prayer and fasting as we start this year. Remember, as we had told you before you get into this prayer, that we're going to do, we are making 40 days of prayer and fasting. But we shall only be doing 3 days a week. Because we have a lot of challenges these days in our health and our lives. You know what's taking place. So somehow we didn't want to make it, constant, because somehow your immune system would have issues. So this will take us a long time, because it may take us 3.5 months. Because we are doing it just 3 days a week. And if you are fasting, you have done a good thing. So please, if you can save time and come here by evening, just you wind up your fasting right here, it will be very good and wonderful. Like if you come by 4 p.m. and we pray together, you may find either me or any other minister, so we can pray and wind up the fasting here. Because sometimes fasting alone is a big task. Some people do not manage to fast alone. They either if you manage to fast alone, you may not have time for prayer. You just keep yourself hungry the whole day, and you will not have time for prayers. So we urge you to come here. If you have time, just we do it here, and then you go home when you have done something. Isaiah chapter 49 verses 1. We shall read just a few verses, then I have something to share. It says, "Listen, O coastland, to me." That is Isaiah chapter 49 verses 1. We shall read just a few verses here, then later we shall share something. "Listen, O coastland, to me, and take heed, you peoples from afar. The Lord has called me from the womb, from the matrix of my mother. He made mention of my name." Mumpulire mmwe ebizinga era mutege amatu mmwe amawanga nga muyima wala. Mukama yampita okuva mu lubuto, okuva mu nda ya mmange yayatula erinnya lyange. "And he has made my mouth like a sharp sword. In the shadow of his hand he has hidden me and made me a polished shaft. In his quiver he has hidden me." Era akamwa kange akafaananyiza ekitala eky'obwogi, mu kisiikirize eky'omukono gwe mwankwese. Era anfudde akasaale akazigule mu mufuko "And he has said to me, you are my servant, O Israel, in whom I will be glorified." Era yaŋŋamba nti gwe oli muweereza wange Isirayiri gwe ndiweerwamu ekitiibwa. "Then I said, I have labored in vain. I have spent my strength for nothing and in vain. Yet surely my just reward is with the Lord, and my work with my God." Nange ne njogera nti nateganira bwereere, amaanyi gange gaafa busa, naye mazima omusango gwange guli ne Mukama, n'empeera yange eri ne Katonda wange. "And now the Lord says, who formed me from the womb to be his servant, to bring Jacob back to him, so that Israel is gathered to him. For I shall be glorious in the eyes of the Lord, and my God shall be my strength." Era kakano ayogera Mukama eyakubumba okuva mu lubuto okuba omuweereza we,
okumukomezaawe nate Yakobo era Isirayiri akuŋŋaanyizibwe gy'ali kubanga ndi wa kitiibwa mu maaso ga Mukama era Katonda wange afuuse amaanyi gange. Father, we bless you. Thank you for the reading of your word. Taata tukuwa omukisa weebale olw'ekigambo kyo kye tusomye. I am just a vessel. Nze ndi kibyabubya. May you deliver the message to your people. Jangu Mukama owa obubaka abantu bo. I totally disappear that you may appear. Nze nviirawo ddala Mukama ggwe gy'olabisibwe. I commit both myself and my interpreter before you, Nteeka Mukama omusumba n'obulamu bwange mu mikono that we gyo. may not use our experience, Zituleme okukozesa ffe bye tumanyi. but that just to deliver your word, O God. Naye Mukama tuleete ekigambo kyo. In Jesus' name. Mu linnya erya Yesu. Ne bagamba nti amina. Amiina. Now, this is Isaiah. Ono ye Isaaya. Isaiah is making this statement. Isaaya okwogera bino. Actually, you can liken it to Jeremiah chapter 1 verses around 4-5, around where Jeremiah says before. You remember very well, it is him who prophesied about the coming of the Messiah when it was around 600 years before. Kati nno ono ye Isaaya era ayogera bino era yalanga kujja kwa Mukama waffe Yesu ng'emyaka 600 egiyiseewo. Now, he's telling he's like, listen, O coastline, to me, Ng'agamba nti mumpulirize amawanga and take heed, you peoples from afar. era mumpulirize amawanga abali ewala. The Lord has called me from the womb, Nti Mukama yampita okuva mu lubuto. from the matrix of my mother. Mu lubuto olwa mmange He made mention of my name. yayatula erinnya lyange. Come on, say amen. Amen. So Isaiah is trying to alert the people around Isaaya agezaako okutegeeza abantu abali that you baliraanyeewo. people listen to me. Nti mmwe abali awo mumpulirize. I'm not just Isaiah. Sirinze Isaaya bu Isaaya. Before I was formed into my mother's womb, Naye nga sinnaba kutondebwa mu lubuto lwa the mmange. Lord made mention of my name. Mukama yayatula erinnya lyange. I want you to remember very well. Njagala ojjukire bulungi. On the 31st of 2020, 31/2020 Pastor Kenya came here and made a declaration Pastor Bukenya yajja wano n'alangirira and said God is going to work for his children, nti Mukama agenda kukolera abaana be especially his own, the elects, naddala abo abalonde his own people. abo abaana be. And Mutume Peter Wamala said, Era n'apooso wamala naye n'agamba and gave us a book of from 1 Peter chapter 2 verses 9. n'atuwa ne mu 1 Peter Petero ekisooka 2 olunyiriri olw'omwenda. You remember very well. Mwenna mukijjukira bulungi. So now this one is going to connect to the prophecy that we got on 31st, Kati nno 2020. kino nga kikwatagana n'obunnabbi bwe twafuna nga 31. So the Bible says, listen to me, O coastland. Bayibuli ne wano egambye nti mumpulirize mmwe amawanga. So this is Isaiah, very sure. Ono yali Isaaya nga mukakafu He's ddala. telling the people, Ng'agamba abantu you people pay attention. nti mmwe abantu mumpulirize. Listen to me very well. Mumpulirize bulungi. Before the Lord formed me Nti Mukama nga tannaba kuntonda into my mother's womb, mu lubuto lwa mmange he made mention of my name. yayatula erinnya lyange. Praise the Lord. Amen. He made mention of my name. Yayatula erinnya lyange. He consecrated me. Yanjawula. He set me apart Yanjawula as a prophet. nga nabbi. Listen. Now the Bible says, Bayibuli egamba he has made my mouth like a sharp sword. nti afudde akamwa kange ng'ekitala. If the Bible is yours, Bayibuli bwebanga yiyo you're going to underline that verse only. olwo olunyiriri lusaze He has made my mouth like a sharp sword. nti afudde akamwa kange ng'ekitala. In the shadow of his hand he has hidden me. Era mu mufuko gw'omu ngalo ze mwankwekedde. Now Isaiah is telling the nation, Kati wano Isaaya ng'agamba amawanga the Lord himself Mukama has made my mouth like a sharp sword. Mukama mwennyini anfudde akamwa kange nga ak'ekitala. Because listen, Isaiah was a prophet, Isaaya yali nabbi and a prophet is a teller. ate nabbi nga mwogezi wa So the bigambo. moment God calls you Mukama bw'akuyita into an office mu woofiisi and you are sure it's God
called him, called you. okakasiza ddala nti mukama yakuyise You need to come out with statements like this. olina okujja n'ebigambo nga bino He has made my mouth like a sharp sword. nti anfudde akamwa kange ng'ekitala This is what the Lord has told me this evening. kati mukama kino kyaŋŋambye akawungeezi ka leero For us as his own. ffe ng'ababe This year nti 2020, omwaka guno 2021 the Lord is making your mouth nti mukama afuula akamwa ko like a sharp sword. ng'ekitala Whatever you are going to ask him, buli kyonna ky'onoomusaba it's going to be like a sword. agenda kikola No devil is going to resist it. tewali sitaani agenda No devil is going to hinder it. tewali sitaani agenda kiziriza Because the Lord has made your mouth like a sharp sword. kubanga mukama afudde akamwa ko nga Your ekitala prayer is going to be cutting. It's going to be very sharp. essaala zo zigenda kubanga zisala This time, whatever you're going to pray for, ekiseera kino buli kyogenda okusabira kyonna is going to be answered. kigenda kuddibwamu Because the Bible says, kubanga bayibuli egamba Isaiah is saying, Isaaya He has made my mouth like a sharp sword. afudde akamwa kange nga So akamwa k'ekitala he was sure of what he was delivering. yali akakasa ki kyayogera Isaiah was sure about the message God had given him to air out. Isaaya yali akakasa ekigambo mukama kye yali amuwadde Listen to me. mpuliriza I'm also standing in the same anointing. nyimiridde mafuta ge I am sure nti nkakasa that the prayers that you are going to offer before the Lord this year, nti saala zonna zegenda okusaba omwaka guno God is going to grant them. katonda agenda zituukiriza Come on, do it better than that. osobola okukola okusinga kaawe Any prayer buli that you're going to offer, gy'ogenda okusaba I don't know how the Spirit of God is going to be convicting you, simanyi omwoyo mutukuvu bw'agenda how he'll be leading you, bw'agenda kuluŋŋamyanga but enough is enough. naye kimala You know, those past years, omanye gy'emyaka you were egiyisirewo declaring you declared prayer and fasting, obaddenga olangirira okusaba 10 days, ennaku 10 21 days, ennaku 21 40 days. ennaku 4 But this time round, naye ku mulundi guno even if you declare one day naye bw'onoogamba lunaku lumu prayer and fasting, olw'okusaba n'okusiiba you shall see the results. ojja kulaba amakungula amen Just be sure, beera nga oli sure be confident, beera nga oli mukakafu mu be ggwe. bold like this man Isaiah. obeere w'amaanyi He is telling the coastline. ng'agamba abantu abo He said, pay attention, you peoples. nti mumpuliremu abantu The Lord has called me from the womb. mukama yampita okuva So mu he lubuto was sure of what he was going to deliver. yali akakasa ekyo kye yali ayogera Listen to me. mpuliriza Every gospel buli njiri that is yonna going to be preached here egenda okubuulirwa is wano, going to work in your life. egenda kukola mu bulamu bwo amiina Whoever is going to take the word of God serious, buli anaatwala ekigambo kya katonda ekyogerwa wano if you take the word of God so serious, bw'onookitwalira ddala you ekigambo ekyo you don't despise any person. nga tonyoomye muntu yenna wano I'm telling you, nkubuulira be it a kid oba mwana or who oba ani is going to bring you the word, bw'anaaleeta ekigambo the word is going to be effective in your life. ekigambo ekyo kigenda kubanga kikola mu bulamu bwo In the mighty name of Jesus Christ. mu linnya era yesu omwana wa katonda omulamu And now listen, kaakati the bulira Lord is still empowering your words. katonda akyayongera okuteeka amaanyi ku The Lord is empowering your mouth. mukama awa amaanyi go Whatever you shall buli bless kyonna will be ky'onooweyogera blessed. kijja kuweebwa In the omukisa mighty name of mu Jesus. linnya erya I Yesu. said, whatsoever you're going to bless buli kyonna ky'onoowa omukisa will be blessed. kijja kuweebwa omukisa And whatever you cancel and say, I cancel this one in the name of Jesus, ate buli ky'onoogamba nti kino nkigaanyi will be cancelled. era kijja kugaanibwa amiina Oh, let me preach this side of the doctor. Amen. Whatever you're going to cancel buli kyonna is ky'onoosazaamu going to be cancelled. kijja kusazibwa And whatever you bless era buli ky'onoowa omukisa will be blessed. kijja kuweebwa omukisa That's why he says, he has made my mouth like a sharp sword. yensonga lwaki wanagambye nti afudde akamwa kange In the ng'ekitala shadow of his hand, mu mukono gwe he has hidden me. mwankweka And he had made me a polished shaft. era anfudde ng'omufuko gwe Amen. Amen. Akasaala akazigule. Hey, listen to me. Ku mulundi guno ogenda kubanga akasaala At akazigule. this time you are going to be like that road. Kyonna ky'ogenda okwolekanya obwenyi bw'oti. Whatever you will face, Kagabe mabanja. whatever maybe it is death, Ogenda kuba kasaala akayitawo oyuzeyuze otuuke gy'olaga mu you linnya lya are Yesu. going to be a sharp sword like as he said. Toweeweeta ngalo za Yesu zikube ye yazikuwasizange. Clap for Jesus.
He says, he's talking about his mouth. ayogedde wano ku mumwa. He's going just empowering the words, every word. Make sure don't be negative Kati ky'oba okola agenda in your life. bigambo byo amaanyi. Always be positive. Buli ssaawa toyogera kigambo kyo. Even the situation is upside down, n'embeera ne weebanga oba yeevuunisa etya. always see hope. Gwerabawo ssuubi. Amen. Amiina. Even if things are not adding up, Ebintu n'ebibanga tebijja you bulungi. always speak life there. Kaakati gwe banga oyogera Because your bulamu. mouth is a sharp sword now. Kubanga akamwa ko Your words are so strong now. ebigambo byo by'amaanyi. Amen. Amen. Even if they send all your children back for fees at home. Ne bwe babanga bazizza abaana bo bonna eka. Amen. School fees. Just celebrate and say, thank you, Jesus. Weebaze Mukama. Thank you, Father. Nti weebale Mukama. Thank you for this provision. Weebale olw'obugabirizi. They sent him back to me Nti baabakomezaawo gye just ndi, to look at them, mbatunuleko, to give them some foods. mbaireko emmere gye mbawa, I'm taking you back. era mbazaayo ku ssomero. I'm telling you, Nkubuulira. you're going to see God at work. Ogenda kulaba Katonda ng'akola. You are going to see God at work. Ogenda kulaba Katonda ng'akola. God is working with people, Katonda akola n'abantu. those who are sure Abo abakakasa that He has set them apart. They are concentrated, they are special people. nti abaawudde. Amina. Amen. You are so special. Oli wanjawulo. That's why Isaiah is saying, people, listen to me, I'm special. Y'ensonga lwaki wano Isaaya yagamba nti mumpulirize nze ndi mwanjawulo. I have come to remind you, Nzize okukujjukiza. you are special in the presence of God. Oli wanjawulo mu kubeerawo kwa Katonda. You are a child in the presence of God. Oli wa mwana mu maaso ga And Katonda. whatever you're going to ask Him, Ate era buli ky'onoomusaba kyonna He's going to give it to you. agenda kikuwa. Because the Bible says, Kubanga Bayibuli egambye we are no longer slaves. tetukyali baddu, We are children tuli baana in the house of mu God. nnyumba ya Mukama. This time, Ekiseera kino you're not going to make a begging prayer. togenda kubanga osaba ssaala yakwegayirira. We are not beggars. Tetuli Basabiriza. basabiriza. Amen. Amen. You are no longer a beggar. Toli musabiriza. If 2020 was your year of being a beggar, begging and pleading a lot, bw'ebanga 2020 gwali mwaka gwo gwa kusabiriza, this year you're not going to plead. omwaka guno togenda kusabiriza. The Lord has blessed you already. Mukama agenda kuwa omukisa era amaze okuwa omukisa. Amen. Amen. Let us just have this surety, Katubeere nga tuli bakakafu like Isaiah had, nga Isaaya bwe yali. that listen to me, you people. Timumpulirize mmwe amawanga. Before I was made, before I was formed into my mother's womb, Nga sinaba kutondebwa mu lubuto lwa mmange. oh, the Lord knew me. Mukama yali ammanyi. He called me by name. Yampita linnya. It's a pleasure that the Lord knows your name. Mukisa nnyo kubanga Mukama amanyi erinnya I lyo. said the Lord knows your name. Mukama amanyi erinnya lyo. I don't know why your parent gave you that name. Simanyi lwaki bakazi bwe baakuwa erinnya eryo. Maybe it has a different meaning. Oba lirina kye litegeeza kye Maybe it litegeeza. means sorrow, like the name of Jabez. Oba lyali litegeeza nnaku nga Jabezi bwe lyali But the litegeeza. blessings of God Naye omukisa gwa that Katonda makes riches, ogwo ogugaggawaza and on it he had no sorrow, ate ogutaliiko buyinike is going to change your name even. kugenda kukyusa erinnya You may have your name and reserve it, oyinza okubeera n'erinnya but you are going to be lyo. blessed you with that name in the name of Jesus Okubeera Christ. ng'oweereddwa omukisa n'erinnya eryo. I said, you're going to remain a blessed you. Ogenda kusigala ng'oweereddwa Because omukisa. some people have the same name Kubanga abantu abamu balina amannya ge gamu. and they are suffering the consequences, the results of the meaning of their names. Naye nga babonaabona But olw'amannya the Lord is making you special. naye Mukama gwakufuula wanjawulo. You are special. Oli Touch wanjawulo. yourself and say, I am so special. Weeyogereko nti nze ndi wanjawulo. You are unique. Amen. Amiina. So he says, Bw'anaagamba and he made my mouth like a sharp sword. In the shadow of his hand he has hidden me, and he made me a polished shaft. In his quiver he has hidden me. Can you read in Luganda and understand well? era akamwa kange akafaananyizza ekitala eky'obwogi. Mu kisiikirize eky'omu mukono gwe mwankwese. Mukisikirize. Amen. In the shadow. Amen. My God. Some people say Mukama atubiseeko obusubi. God has covered us. Katonda agenda kubikkako obusubi God omwaka is guno. not just to cover you. Katonda agenda kuteekera ddala mu kisikirize ky'omukono gwe omwaka guno. God is going to put you under his shadow. N'obusaalasala buno bwe tubadde tusaba obulala. Even the prayers which we have been making. Obwo Mukama tubikkeko obusubi obwo bwakyuse. Lord help us. Obusubi kikunta asobola obufuuwa ne bugwawo
ne bugenda. The wind can take away the grass. Ku mulundi guno But this time, Katonda agenda tuteeka mu kisikize kya mukono gwe. God is going to put us under his shadow. Katonda wagenda okukukweka omwaka Whether guno. God is going to hide you, Setaani bw'atunulawo aziba amaaso. devil can't be there. Setaani amaaso gamuziba n'abeera muzibe. The eyes of the enemy will be Ebibadde blind. bikunoonya Whatever which have been seeking you, biragira biziba I amaaso. command to them to shut up Omwaka guno 2021. this year 2021. Bameka ng'okyagala ekintu ekyo? How many love that? Ebikunoonya biziba amaaso kubanga Whatever which is seeking you, let them bye bibadde bikola blind. omutisago ne guweta ne bitta pulaani. They have been distracting your blessing. Kati Mukama ayagala kukukweka. Now God is going to hide you. Guno omwaka agenda kukukweka. This year he is going to hide Naye you. ebigambo byo, But your words, akamwako, your mouth, Katonda agenda kukolagana naffe God is going to work with us nga bwe yakola ne Isaaya. as he used with Ate Isaaya ali sure For him he was sure Mukama nga tannamumba yammanya. that before the Lord made me in my mother's womb, he knew me. Waliwo ekisa Katonda ky'atadde mu bulamu bwo. There is a grace which God has imparted in your life. Amu He guno is going omwaka to increase it in this year. Kye That's why kigenda okuyisaawo. that is going to help you to overcome. Ekisa Katonda kye yateeka mu ggwe. The grace which God imparted in you. The Bible says in the book of Ephesians chapter 3 verses 20, Bible yagamba mu Befeso 3 olunyiriri olwabiri there is that power, nti waliwo a amaanyi wonder working power amaanyi ago ag'ekitalo that is at work within me. agakola mu ffe. There is that power that is at work. Waliwo amaanyi ago agakola. Each one of us has gotten a measure of power within your life. Buli omu ku ffe tulina amaanyi agakolera mu bulamu bwaffe. It's going to be reactivated in Gagenda 2021. kubanga amaanyi ago gakola nnyo mu bulamu bwo. Power is going to be reactivated 2021. Amaanyi ago gagenda kubanga gakola nnyo mu bulamu bwo omwaka guno. This time your prayers are going to, oh God, you're going to see results. They're going to, you're going to say a lot of good things. Ogenda kulaba ebirungi bingi omwaka guno. You will not curse God this year. Tojja kukolimira Katonda. Amen. Amen. You will not curse him. Tojja mukolimira. You will not curse him. Now listen. Wuliriza kino. Verses 3. Verse 3 says, and he said to me, Olunyiriri olwokusatu lugamba nti naŋŋamba nti you are my servant, nti oli muddu wange O Israel, gwe Isirayiri in whom I will be glorified. mwe ndiweerwa ekitiibwa. Kubira Katonda engalu ekigambo ekyo. Clap for the Lord for that word. Katonda God, ayagala kuweerwa mu ggwe he kitiibwa. want to be glorified through you. You are my servant, Nti gwe oli muweereza in whom I will be glorified. gwe ndiweerwamu ekitiibwa. Listen to me, children of God. Mpuliriza mwana wa Katonda. Katonda ayagala kuyingira mu nnyumba yo God want to enter into your house ng'awadde tewali kitiibwa, where there is no glory, aweerwa afunawo ekitiibwa. so that he can get the glory. Kati kanjogere mu bulamu bwo, Let me speak to your life. buli kyonna ekikukwatako, Whatever which is concerned about you, oba nyambala, maybe the dress, oba ndya, maybe the way you oba ntambula, maybe the way you walk, Katonda agenda kubeeramu, agenda kufuniramu ekitiibwa. God is going to get glory from it. Mwongeremu engalo. Clap for him. Buli ekikukwatako Whatever which is concerned about you, ayagala kifunamu kitiibwa. he want to get glory. Nga bwe tujja gy'osula When we come to where you tusigala stay, tumuwa we ekitiibwa. just give him glory. Abaana gye basomera Where your children go to school, tusigala lugamba Mukama atwala we just say ekitiibwa. that God take the glory. Nkirangirira ekitiibwa ekyo kijje I kikwambale declare mu linnya that lya God will Yesu. come upon your life in the name of Jesus. Mukama yeebazibwe. Amen. Ebintu agambye, you are my servant, Nti gwe oli muweereza in wange. whom, oh God, kankisomenga, and he said to me, you are my servant, O Israel. Nti gwe oli muweereza wange Isirayiri. Awali Isirayiri teekaweddwa ttaka. Where there is Israel, put there Justin. Amiina. Amen. Katonda akumanya erinnya, God knew your name. agambye gwe, He said that you, mu ggwe mwe ŋŋenda ofunira in ekitiibwa. you I'm going to get the glory. Nangirira mu linnya lya I Yesu. declare in the name of Ekitiibwa Jesus kibadde kirudde okujja. that glory which Omwaka guno kijje nga kingi mu linnya lya Yesu. let it come in the name of Jesus. Kama yeebazibwe. Amen. Bino ebigambo
newoba tobitutte nze mbizaayo nga nze abiri nakoyo yabiwadde nze. His Amiina, words, I take them because he gave them to me. amiina. Amen. Gwe sazze kusanyusa nazze owulire ekigambo ate okitwale naawe ojjemu okubikkulirwa. I did not come to praise you, but I came to give you the word so that you Naye wulira ebigambo bino, take the leverage. ebigambo nga bwe binyuma. You hear the word that And he God said to me, you are my servant, O Israel, in whom I will be glorified. oli muweereza wange ggwe Isirayiri era gwe ndiweerwamu ekitiibwa. Amiina. Amen. Mumanyi Katonda ekitiibwa kyayagala. You know the glory which God wants. Nga bakuvuma Katonda tafuna kitiibwa. When they are abusing you, he can't get glory. Nga bakussa wansi Katonda tafuna When they kitiibwa. are putting you down, he can't get glory. Mukama yeebazibwe. Amen. Saala zo nga ziri awo nnafunafu era tekitiibwa takifuna. When your prayers they are not answered, he can't get glory. Naye Katonda omwaka guno But this year, agenda kwefunira ekitiibwa mu bulamu bwo. he is going to get glory through your life. N'ab'ekika ababadde tebannaba kumanya nti gy'oli. Even your clan members who do not know that you were there. Ekitiibwa kino Katonda kyakuwa. For the glory which God is adding on you, Kigenda kuba kisufu. it's going to be much. Bagenda gamba bane tulinayo omuntu mu kika. They will say that we have someone that. Naye nga mu kusooka obadde nga ataliiwo. But at first you were like not there. Ekyo nkirangirira kijje mangu mu linnya lya Yesu. Declare you to Bakulabewo nti obaddengawo. that they can see you. Ate Katonda ono mwagala nnyo. And I love this God. Okimanyi nga Katonda akulekawo agamba nti akaseera katono for a little while I have forsaken you. Nti akaseera katono nga nkuleseewo. Listen, I have forsaken you just for a moment. Nkuleseewo ko akaseera. But I'm coming back. Naye nzija Amen. To gather you up. okukuŋŋaanya. Wulira kati ekiseera Katonda kyakuleseewokko. The time which God has left you there, Kiseera kya maziga. it is a time of tears. Bwe budde obw'okwejjusa. Time of regret. Muli owuliranga n'obulokole tebukyakunyumira. You feel that you no longer like. Waliwo abantu nga Yesu takyabanyumira. There are those people whom do not praise. Nga ne bw'ojja bambi ojja ku kyaki olw'okuba teeka okujja naye nga tebikyakunyumira. Even though you come to church, you just come. Naye Mukama agenda kuzzaawo essanyu lyo mu linnya lya Yesu. Return your joy. Ogenda tandika okunyumirwa obulokole ojjenga ebintu bikunyumira. Whenever you come when you are rejoicing. Waliwo abantu abalala nga ne Yesu wa abaana bo tabanyumira. There are some people, even your children, they are not enjoying your Jesus. Gamba amiina. Amen. Abange Yesu balaba oli bubi bongera kubeera bubi enjala ebaluma tebanywa kacaayi bali awo tegamba nga kiswale ekyo kigenda kuva mu nnyumba yo mu linnya lya Yesu omwaka guno. Shame is going away from your home this year in the name of Jesus. Wali obaddeko mu mbeera nga Yesu n'ogamba abantu bannaye Yesu nga balaba Yesu. Have you ever been in a situation when we are just talk about Jesus? Ekiseera kituuse. Time has come. Ekiswalo The shame kigenda kuvaawo. to go. Ekiswalo kivaawo. The shame is going. Ngambye ekiswalo kivaawo. The shame is going. Kanziremu ekiswalo kivaawo. The shame is going. Ekiswalo kivaawo. The shame is going. Atiso ojja genda n'ekyo. Katonda agambye ayagala kufuna kitiibwa. God has said that he won't get the glory. Bw'obanga emmere gy'ofumba nayo temuwa kitiibwa. Even when the food which you eat is not giving him the glory. Wa mulokole. Akawunga kasula wa mulokole. What you eat is portion. Amiina. Amen. Si kabi naye n'ebirala birungi. Amiina. It's not good. It's not the portion is not bad, but also we need also to have. Naye Sara gye nkusabira. The prayer I'm praying for you. Katonda akwefuniremu ekitiibwa. God to get. Njagala Mukama ajja akufunemu ekitiibwa. Come and get glory. Nga bwe bakulaba bwe bati. When they see you. Bagamba waliwo Katonda mu ggulu eyo. They return glory to God. Katugende tumunoonye. And they say that there is. Ekyo kye kitiibwa kye nkusimululirako mu linnya lya Yesu. The glory which I'm releasing upon you in the name of Jesus. Amiina. Amen. Ekiswalo kivaawo. The shame is gone. Mukama ampaddeyo ekyawandiikibwa. God has given me another scripture. Bebulaniya Hebrews essuula 12. 12. Hebrews chapter 12 tulyoke tukome wano. Akireese kinsala nkiwulira. Haleluya. Amen. Abooluganda mwazze. Haleluya. Amen. Bebulaniya 12 soma. Hebrews 12 enyiri bbiri zokka waliwo kengenda okulondamu kenjagala. from verse 1.
Bebulaniya 12 olunyiriri olusooka. Era kale naffe bwe tulina olufulube lw'abajulirwa olwenkana awo olutwetoolodde otyo twambule buli ekizitowa otyo ekibi ekyegatta naffe otyo tuddukane n'okugumiikiriza okuwakana okuteekeddwa mu maaso gaffe otyo nga tutunuulira Yesu yekka omukulu w'okukkiriza kwaffe era omutuukiriza waakwo olw'essanyu eryateekebwa mu maaso ge eyagumiikiriza omusaalaba. awulirawo nnyo somaawo bawulirewo nnyo yakola atya eyagumiikiriza omusaalaba otyo ng'anyooma ensonyi n'anyooma n'ensonyi n'atuula ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe eya Katonda. awo embadde njagadde mukikubire mu ngalo ngenda kyogerako kikubire mu ngalo ekigambo kya Katonda. The Bible says Bayibuli egambye egambye bulungi therefore since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, bwe twetooloddwa olufulube lw'abajulirwa abangi, let us lay aside every weight. katwambule buli ekizitowa. Amen. Amen. Do you know you have witnesses? Omanyi nti tulina abajulirwa. Those who look at you, abo abatutunuulira. they see the way you dress, batunuulira engeri gy'oyambala. they know where you go for shopping, wonna w'ogenda okugula they know the types of things you buy, ebintu by'ogula babitunuulira. they know your father, bamanyi taata wo. they know you came from Masaka, bamanyi nti wava Masaka. they know you came from Jinja. bamanyi nti wava Jinja. People can really despise you. abantu ddala nga bakunyoomera ddala. Amen. Great a cloud. nti olufulube lw'abantu abo. The Bible says here, let's lay aside every weight nti bayibuli wano etugambye nti katuteeke emabbali buli kizitowa and every sin that easily entangles era us. na buli kibi kyonna ekyegatta naffe. Now listen, katuwulirize. just to help those people who see you, okuyamba abantu abo abakulaba, the Bible says live a holy life, bayibuli etugambye tubeere mu bulamu live a obutuukirivu. positive life, tubeere mu bulamu obutuukirivu. show them an example, balage beera kyakulabira. let them look at you and love Christ. bakutunuulire nabo baagale. Let them look at you even if you don't have, let them know you have Jesus. bakulabe nga tolina naye nga bakulaba nti oyagala Yesu. But now listen to this. kati ate wuliriza. The Bible says looking unto Jesus, bayibuli egambye nti nga tutunuulira Yesu, the author and finisher of our faith, omutandisi era omutuukirivu, who for the joy that was set before him, oyo olw'essanyu he eryateekebwawo endured the cross, yagumiikiriza omusaalaba despising shame. n'anyooma ensonyi. Mumukubire mu ngalo, despising shame. Clap for him because He despised shame. yanyaama ensonyi. Why did he die a shameful death? lwaki yafa okufa okw'okunyoomebwa? Because he wanted to take it up on himself. kubanga yayagala okiteekayo ku bulamu bwe. Nazze okukutegeeza I came to tell you, togenda tosobola kuswala kutuuka Yesu we you yatuuka. can't be ashamed as Jesus. Kati okuyita mu nsonyi ze Now through his shame, ogenda kuwangula ensonyi zo. you are going to overcome your shame. Balabe bakuba engalo nga baseera okuyita mu kambaddiremu okuyita mu nsonyi Yesu teyazimba nakayumba n'aka. Through what Jesus went through, Mu kifo ky'okuvuga ku mmotoka instead of him to cruise the yavuga kalogoyi akato. he was riding a. Olaba ensonyi ezo Do you see that? nangirira mu linnya lya Yesu. I declare Okuyita mu ezo ensonyi omusajja gye yayitamu what he passed through, ogenda kufunamu ekitiibwa, ogenda kufunamu amaanyi. to have the glory. Simanyi mukitegeera kino. I don't know whether you. Waliwo olufu lw'abajulirwa abatutunuulira There are many people who are witnessing. balaba engeri gye tutagenda mu maaso, They see that where we are balaba not engeri progressing. tobotola ebintu byo byetooloola nnyo. They see that you are not progressing. Naye omwaka guno But this year, omusajja Yesu yanyooma ensonyi. Jesus shamed. He despised the shame. yanyooma ensonyi. He took it up for himself. N'akitwala ku lw'obulamu He bwe. died a shameful death. N'afa okufa He did not own a house. teyalina nnyumba. He did not drive a car. teyavuga mmotoka. He did not get married. teyawasa. He didn't have twins. teyalina balongo. I'm here to declare. andi wano okulangirira. Okuyitamu ebyo bye yayitamu byonna All whatever he passed it through, ogenda kukungula, ogenda kulaba obulungi bwe mu linnya you lya are Yesu. going to see his goodness. Singa mbadde gwe nandibadde kulirwa okwo nkukubira ddala mu ngalo. Ogenda kukungula okuyita mu nsonyi za Mukama You waffe are Yesu. going to reap through his shame. Teyazimba He didn't build gw'osobole so okuzimba. that you can build. Mukitegedde ekyo. Amen. Yaswala
He was shamed. yanyooma ensonyi mukimanyi nga bamukomerera He despite the shame. bwiriiri omwana wa katonda omulamu They crucified him. aka akagoye kolaba abakatoliki ke bamubikkako wano What aka cover him which you just see? kuyamba gwe butamanya nnyo naye yali bwiriiri It's just to help us, but he was naked. nze ndi omu ku abo I am one of those abagenda okugwanyulwa mu yesu kye yajja okukola ku who musalaba are going to benefit from what Jesus did. ŋŋambye ndi omu ku abo abagenda okukifunamu I'm one of those who are going to benefit from ate nnangira mu bulamu bwo mu linnya lya yesu in your life in the naawe ogenda tandika okukungula okuyita mu bulumi yesu bwe yayitamu reap from whatever he did on the cross. ate omwaka tugenda okujjaayo mu isaaya ali shuwa mwekakafu For Isaiah, he was sure of what he was nange saying. ndi shuwa byenjogera bigenda tuukirira Even me, I'm sure of what I'm saying. Whatever I declare, buli mmeeme yonna enzikakkamu etudde wansi w'akasulya kano whoever who is under this house, njogera mu linnya lya I yesu declare in the name of Jesus, olabe ekitiibwa kya katonda to omwaka see guno the glory of God this year. agamba He said, olwokusatu wano agambye atya okuleka tunzizeyo mu isaaya wano njagadde kukulaga kiri ekyensonyi Isaiah, olwokusatu agambye wano olunyiriri olwokusatu Isaiah 49 olwokusatu n'agamba nti and he said to me you are my servant O Israel in whom I will be glorified. era yaŋŋamba nti gwe muweereza wange Isirayiri gwe ndiweerwamu ekitiibwa. mu kusaba wano nga tukyasaba ennaku esatu As we are praying these 3 days, sabayo ebintu ne bibanga bitaano naye ng'owulira bintu at least just get like 5 things you pray ogambe for those mukama things. mbadde wano ekitiibwa kyo kibadde And you tekirabikirawo say that God, here they have been bweba knocking nnyumba ogambe on your mukama door. eno ennyumba ebadde teraga kitiibwa And you kyo say that this house, Lord, it has not been bwe shown ate your buyinza glory. okuba obulamu bwo ng'obulamu bwo obadde tebwoleka nnyo kitiibwa kya It can be mukama your life that is not showing it. waliwo abantu ng'obulamu tebwoleka There are some yesu people whom that their life is not showing the glory of kakati God. guno omwaka kikoleko bulungi ekitiibwa kya mukama kikulabikiremu balabe smile balabe omuntu ali transformed balabe omuntu ali humble balabe omuntu atali muzibu This year, work upon your life so that anyone who look at you, they will see the glory of God. Kubanga. Anyone who look at you, they will see you smiling, and they will say that real, this passion, there is a glory of God in his or her life. amiina Amen. kakati agamba Now I say, akawungeezi kano this evening, katonda agenda kukolera wamu naawe God is going to work with you. katonda agenda kukolera wamu naawe God is going to work with you. ebigambo byo birabirire nnyo Watch your words. tomala googera bwogezi bigambo bya nsimatu Say words. abaana bewaffe mu nyumba yange tubagamba nnyo mufe nnyo ku byemwogera naye mba musaagire mu bintu eby'amagezi I always tell my children at home that don't just say words. amiina kubanga akamwa kaffe akafudde ng'akasaala akazigule Because our mouth is like a sword. ate ku mulundi guno tujja kusaba nnyo kusiitaana nnyo nti osabe nnyo otuuyane nnyo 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 nedda This time you will not play a role. struggle a lot in prayer and pray and strive in prayer. You are going to make a simple prayer and you shall reap a big miracle out of that prayer. Ogenda kusaba esaala ntono nnyo ate okungulemu bingi nnyo. Amen. Amen. Gwe njogerako ye katonda omunene. Whom I talk about is the big. Toyinza kwawukanya katonda waffe w'abalokole na byamagero. You can't separate our God from miracles. Amiina. Amen. Nkiddemu Amen. katonda gwe tuweereza The God whom we serve, tebamwawukanya na byamagero. they do not separate him with miracles. The Bible says how God anointed Jesus Christ of Nazareth Bayibuli egamba nti Katonda bwe yafuka amafuta ku Yesu Omunnazaaleesi with power n'amaanyi and with the Holy Spirit, n'omwoyo mutukuvu, and he went about yagenda ng'atambula doing good, ng'akola bulungi, healing the sick, ng'awonya abalwadde, setting people free, ng'asumulula delivering the oppressed. ng'asumulula abanyigiriza. Nazze okulangirira I came to declare, Yesu atambuze bigere, Yesu atambuze mu nnyumba yo, let Jesus walk in your house abantu bamulabeko, so that people may see him, abantu balabe ku so mafuta. that people may see anointing. Toyinza kuwawukanya Yesu na bikolwa bye. You can't separate Jesus with acts. That's why That yensonga lwaki wherever he went, buli gye there yagendanga was a crowd already. nga bamugoberera.
So abamu ngenda nebuuza abantu nga bayomba. At time I marvel when people are quarreling. Naye these balokoles, Nti abalokole bano. these big churches are not going to heaven. Nti kanisa zinene tezigenda mu ggulu. Osimanyi small churches. Nti obukanisa Why are people going there? Lwaki abantu gye bagenda? They go to the lake and what? When they have evil powers, whatever. Nti ago amakanisa amanene abo bagenda mu nnyanja. No. There are those who are doing such things. Gye bali ababikola ebyo ebiringa ebyo. But if we have a true Jesus, Naye bw'obanga olina Yesu owadda. a miracle performer, Era omukozi w'ebyamagero. people will always come Abantu bajja kujja. to find Jesus Basange Yesu. who changes lives. Akyusa obulamu. People will always come Abantu bajja kujja. to look for Jesus Okunoonya Yesu. who healed their diseases. Oyo awonya endwadde zaabwe. Kati nazze okulangirira mu kino I okimanyi. came to declare. Ku luno Yesu ono, Only this. omukozi w'ebyamagero, The one who do miracles. akolereko wamu naawe. So that he can work with you. Naawe bayinza okuyita nno omulogo. They can say also that you are a witch. Mukama yebazibwe. Amen. Kubanga ebintu byagenda okukola Because the thing which he's going to do, tebifaanana gye wava, they don't resemble where you came from. tebifaanana w'obadde, They don't resemble where you are. naye biva wa Katonda, byefaanana byokka. But they came from God. They came from God. Amiina. Amen. Mukama yebazibwe. Amen. Kyamagero nga Katonda akikoze kinyuma. When they do a miracle, it is so good. Naye nkuzaayo ku kintu kya Isaaya. I return you to Isaiah. Ebigambo by'osaba, The words you pray, saala gy'osaba the prayers you make guno omwaka, this year, tosaagira mu saala. don't joke with those prayers. Katonda yatandise dde okwanukula. God has already answered. Wulira, waliwo abantu wano There are many people here. emyezi nga teginnawera ena. Before we make 4 years, 4 months, Why? Emyezi nga teginnawera ena, before 4 months, ogenda kujja wano you are going to come here otuwa obujulizi obwenkana ensi to obunene. give us testimony. Hey, wulira bulungi kino kye njogedde. Emyezi nga tegina kwota y'omwaka nga tennaggwako. It's just a quarter of 4 months. Waliwo abamu nga mutudde ne wano muli wano. Some of you are sitting Mugenda here. kujja mutuwa obujulizi obunene, obuzitowa, Come and obw'amaanyi. give us testimony, big testimonies. Hey, ayayaya, banayenze. And you say that here I am. Yeggwe bayenze. Yenze. Oba ogambe kirabika yeggwe. Maybe it's Nze ndi sure yenze. me, I'm sure that I'm Nangira mu linnya lya Yesu. I declare in the Mukama name of Jesus. akikole. May God do Emyezi ena nga teginnaba kuyitawo. 4 months in the name of Jesus. Ate wandiika nno mu katabo kojja kiraba. You write it down. You will. Okiwulidde? Have you heard? Njagala ojje wano I want you to come here otujjukize so that you remind us olunaku olwaleero. today. Kaakati wulira. Listen. Olwokuna. Verse 4. Olwokuna lugambye. Then I said, I have labored in vain. I have spent my strength for nothing and in vain. Yet surely my just reward is with the Lord and my work with my God. And now the Lord says, whom formed me from the womb to be his servant, to bring Jacob back. Ebisigadde ojja bisoma binyuma. You will read them yourself. Bameka ng'otegedde Katonda kyava okwogera naawe olwaleero. How many have understood what God has said to you? Kigenda kukola omulamwa mu bulamu bw'omwaka It's going guno. to make an impact in your life. this Amen. year. Amen. Okitegedde bulungi. Have you understood? Ebigambo byaffe, Our words, saala zaffe, our prayer. oba osabye empanvu, Maybe you have oba prayed a nnyimpi, prayer or short prayer. girabirire nnyo. Just watch it. Jjamu okwemulugunya. Take away grumbling. Oh God. Jjamu okubuusabuusa. Take away doubt. Katonda agenda kuyiringisa ensonyi. God is going to take away shame. Okimanyi nga tekisanyusa Katonda gwe ng'okaaba, gwe gwe bajerega, gwe gwe bayisaamu amaaso. God is not pleased when you are crying. Ku mulundi guno tukolaganire wamu naye. At this time, let us work with Him. Katonda agenda kukola ebintu ebitwewuunyisa. God is going to do marvelous things. Amiina. Amen. Yimira ku bigere byo.